Mukyala Esther agambye nti yali ayitawo n'alaba essomero lino ne limukwasa ennaku n'ekisa kwe kutandika okubalowoozaako. Ligenda kugaziwa, ligenda kubeera ddene, lireeta abaana abava mu bifo bingi nnyo basomerewo. Omwana ye kintu ekisinga okuba eky'omuwendo eri abazadde. Kati abaana abo baba nga babasomesezza. Nze bazadde bange ekintu kye basinga okumpa, kusoma. Ono nga yatambudde ne banne abalala bangi basoose kutongoza we bagenda okuzimba essomero lino era ne batandika okubasimira nnayikondo nga yaakumalawo obukadde bw'ensimbi za Uganda 40. Aguddewo ekkanisa gy'azimbidde ab'ekitundu ng'esumbibwa omusumba Philip Babumba eyatandika essomero lino. Esther asabye ab'ekitundu kino obutamulwanyisa wabula abawagire bubagizi nkulaakulana nga basomesa abaana baabwe era n'ategeeza abazadde ng'omwana bw'ali eky'omuwendo eri buli muntu. Ekkanisa eyo vision yagiwa Pasita Philip Babumba. Naye nze n'angamba ngimalirize abaana basobole okubayo emabega mu bibiina nga basomerayo ng'enkuba etonnye kubanga ebiwere ebyabikanga essomero bwe lyali eryasooka. Nga enkuba bw'etonnya ng'abaana baddayo ng'olwo bafiiriddwa okusoma. So kati bayinza okugenda emabega mu bibiina eyo ne basomerayo. So ekkanisa ejja kusavinga ekitundu kyonna ekya Namuganga. Ye Pastor Dana Kisakye ye akubirizza abazadde b'ekitundu kino okutunuulira ennyo omwana ow'obuwala ng'ekyomugaso nga baweerera abaana bonna. Omuwala oba mulenzi tebikyaliwo. Tulina okuweerera abaana baffe, tulina okufaayo n'okubakuuma n'okubakuliza mu Katonda. Bw'okuliza abaana bawala mu Katonda tujja kubeera na loosi kubanga omwana bw'anaategeera Katonda ajja kusobola okukuuma obulamu bwe. Okuweerera abaana bawala babateekeko nnyo essiira okubeera nga babaweerera kubanga abaana ennaku zino abawala baba ba mugaso nnyo n'okusinga omulenzi gw'asobola okulowooza. N'abalenzi ba mugaso naye kye njagala okugamba nti abaana tubakwate kyekimu. Abatuuze basiimye nnyo Esther olw'omutima gwe omugabi. Kumwebaza kubanga awuliriza. Abasinga obungi tuwuliriza amaloboozi agatuwa naye ye awuliriza amaloboozi agagaba. Ekyo kikulu nnyo era nkimwebaliza, Mukama ayongere okumuwa omukisa. Tetulina amagezi gonna g'okusobola okufuna ssente zinaweera abaana baffe. Abamu abaana baffe batudde waka lwakuyiwa ssente. Naye nebaza nnyo ono Esther, mama Esther atuleetedde essomero eno n'ekkanisa yaffe eno era mbeebaza. Naye bwe twakkiriza nti waliwo Katonda eyatuleeta ku lusozi luno Namuganga, ku nkomerero tulabye essanyu era n'okulaba wannamungi w'omuntu ali kasozi kano Namuganga aweesezza erinnya lya Mukama ekitiibwa. Era nkubiriza abasumba n'abakkiriza abavudde mu bitundu eby'enjawulo nti buli muntu ekyoto ky'okusaba Katonda kiyateeka mu nnyumba ye oba mu mutima gwe akinyweze. Era oluvannyuma asaze n'okugaba keeki ng'akabonero akalaga omukwano n'omukago gwe basse n'ab'ekitundu kino.